Mubatuseko mu kifo kino mwe mubadde Katikkiro wa Buganda ekya Hospital Mayiga ng'ono yanyiriziddwa Katikkiro w'ekika ky'Endiga Eriya Rasi era n'amutwala butereevu ku nnyumba gy'asisinkanidde ab'enganda okubadde Nnamwandu. Onurasi anyinyonde Katikkiro kya Hospital Mayiga olutabula lwe basembye okubeera n'omugenzi mu ssaza ly'Ekyaggwe. Ekika ky'Endiga kirina amasiga 17 era nga buli mwaka twasalawo okulambula amasiga okujja obugayaavu emituba enyiriri n'empya zonna. Kale mu kkowe eryo twali tugenza okusisinkananga era twagala okusinkaniramu n'abazungu okumanya we batuuse mu nkulaakulana. Twalina essanyu lingi nti ekiseera ekyo buli omu yali ayaana kulaba jjajjaabwe Lwomwa era n'abawuubira ne bamugabula ekijjulo ky'okusala keeke. Bwe tumala ne tutuula ne tulya wamu nabo ne tusanyuka. Bwe ziwera ssaawa 9:00 ne tugamba banaye kirabika ky'ekiseera kuba lugendo luwanvu. Tusimbula okuva e Katosi nga tuli mu ssanyu tujja tuvuga tugoberegana. Ne tuddamu ne tusinkana nga tutuuka ku nkulungo ya Naalya. Saamanya nti gwe mulundi gwe nasembayo okumulaba kuba nange nali nzira bwe yajja nsula. Bantuka ku geti mama nankubira. Katikkiro Mayiga mu bubaka bwe asaasidde Nnamwandu n'ab'enganda z'omugenzi okutwaliza awamu olw'okuvibwako omutaka mu ngeri etategeerekeka. Era tetujja kutereera okuggyako ng'abatemu bategeereddwa oba waliwo ababa batumye babakwate bati baagenderedde mutaka nga muntu nalera babakwate oba nako kuba gwa butemu. Mama tukusaasira sinza nakutegeera bw'osobola kutuula n'abaana be mwabadde nabo tusaba mukama abakubye. Ono nakakasizza ngu Bwakabaka bwe bugenda okukwatira awamu ne famire okulaba nga bakola ku nteekateeka ey'okusibula omutaka mu bitiibwa n'okugoberera ennono. Munnono wabawo okujulira oyo aba asingiddwa ewa kisiko era yasigala mu ntebe. Olw'ekyo Daniel Bbosa abadde Lwomwa okutuusa Kabaka ayogedde ekirala kubanga yajulira Bwakabaka. N'olw'ekyo Daniel Bbosa bw'afa era asikirwa ekika ne kifuna Lwomwa. Singa Kabaka ali baasazeewo ekirala era tujja kukimanya mu buddu obwo. Naye enteekateeka nga bw'ebeera mu bika erina okugobererwa ne kulungi. Isani Mutava ne Lugendo Crispo. Mbe bakusakidde gule ino kwa Bukedde TV.